ya boda boda simaya wabajja mbiki akakate yero otandise reko nze nababulidde kubanga mmanyi wano mujja kukyusa story bwamwe mutandika okuteekamu ebintu ebirala byetu oba meaning ebule naye ogambye nti waliwo obwetaavu okubasomesa kale twetaaga okuyingiriza abantu kuyigiriza abantu ku bya surgery ebintu byetukola organ transplant omuntu ng'afudde ddala okyetaaga omutima gwe bw'oli nga waliwo ayagala omutima nga gwagwetaaga omutima gwe gwalwala ng'ono maybe afudde bodaboda ng'omutima gwe gukyakola etteeka eryo litukkiriza nti omuntu ono ng'afudde kasita relative bakkiriza tusobola okugjako omutima guno netugutwala netuguwa omulala gye tubadde twogerako kyabwerere tewali agula oga bye basobola ne bakola kidney transplant baplaninga liver transplant bwe tukubuulira surgeries ze bakoze emulago abalala n'abali abweru abalala abakuga bye batakolangako kiba kitegeeza nti abasawo baffe bambi balina obusobozi naye kye twetaaga okumubilizinga abantu nti bawe priority soogera kubanga ndi permanent secretary owa health nedda nze njogera kati nga munnayuganda nti bwe tuteeka sente zino mu bintu ebituwa results bwe tuteeka sente directly mu bintu ebiganyulwa abantu ebiganyulwa eggwanga tujja kufuna development tujja kusavinga sente zaffe nnyingi n'obunfu obuwumbi n'obuwumbi obugenda ebweru ng'abantu bagenda kujjanjabibwa ebweru ate nga bambi obusobozi wano tutandise okubufuna so just gye twetaaga supporting prince twamala omulimu gwonna ogwa consultation tuwandiika ne tubiweereza mu cabinet era tulinda obudde bwawe cabinet wembwe neeba ebuwadde obudde nemala okudisikasinga bira ejagenda muki mu parliament naye kati ffe omulimu gwaffe nga ministry of health twagumala eyo allowance twali tubawa allowance abantu bwe beeyongera ne bagaba ne sente eziriwo kubanga esente era tetufunanga zongeddwa so bagabana bugaba kubanga bw'obeera n'emmere y'owawaka n'ofuna abagenyi b'oteetegese oba oyina emmere y'abantu 10 n'ofuna abantu 3 togabana emmere y'abantu 10 buli omu n'afuna wadde akamere katono naye weekali so tetuzisaze naye bantu beeyongera ekyo kati okitegedde ekiteekewo nga kiri streamline regulation weeri tulina regulation efuga practice yaffe tulina kyogamba maybe bwongere mu sente tubongereko ku sente ekyo tukyogerako naye si kyaffe fekka waliwo abalala ekikwata nesijja kwogerera zonna agambye ebintu ebigulibwa bimaliriza tebimaze ebbanga ddene bifa mangu ebimu ebyononese naddala ebyo ebitwalibwa mu malwaliro sikimanyi kubanga jaika yatuwa ebyuma yazimba amalwaliro asatulira Gulu ne Arua bw'ogendayo kati ebintu tobiraba ebintu gyebiri obuweereza gyebuli services weeri equipment gyeziri simanyi nja kusooka mala okumubuuza mukama wange oyo ayinza okuba nga amanyi byasimanyi nja kusooka mbuushu bank eyo nayo yeetaaga okusapootinga okuteekawo essente ne tugula ebyuma nga bwe muwulidde okutereka tishu gy'ogenda okukozesa mu transplant nga skin weetaaga okukitereka ku temperature yeri wansi nnyonyonyo wansi wa negative 10 n'okukka wansi so tuba twetaaga ebyuma ebyo ebisobola okukola ne space n'okuteekawo environment esobola okutuyamba tukole tissue bank ebyo byonna byetwogerako olwaleero wano really byekobaana ku byesente
bwe tuba na ssente kubanga obusobozi wano mubiwulidde byonna wano abasawo baffe bye basobola okukola sikiri gye bayina obusobozi bwe bayina ne willingness gye bayina ekitusibye okukola ebisingako bye tukola kati ekitusibye okulaba nti abantu era bakyagenda ebweru okujjanjabibwa ebweru ng'ateewa obusobozi wano tetulina byakukozesa bimala tetulina basawo bamala twetaaga okulaba nti bannayuganda ne bannaffe bonna abati bekikwatako bamanye nti okuinvestinga mu byobulamu bainvestinga directly mu development kubanga esente zaffe zetufiirwa ng'abantu bano bagenda ebweru wadde ng'abalala bagenda kulaga status symbol naye ng'abalala bagenda bambi nga tebamanyi ddala tulina obusobozi mu ggwanga so kyetwagala ekituleese wano riri mu nkolo guno kujjukiza abantu baffe bonna abatuwuliriza abatulaba nti obusobozi tubukoze tulina abasawo abasobola okukola ebintu bino mu ggwanga naye abasawo tebamala twetaaga tulabe okutendeka tutendeke twongereko abakugu si bano abawansi ennyo bano betubeera nga tuteeka mu sente bano abawansi nabo beetaagisa naye kati abo tubayina naye twetaaga okulaba nga tuteeka essente mu kutendeka specialists abanaasobola okukola ebintu eby'amaanyi ebitwala abantu baffe ebweru ekyokubiri twetaaga equipment oba ebyuma bikalimagezi ebisobola okutuyamba okukola ebintu bino byetwogerako wano mubirabye wano nti abalala bagezezaako bambi mu minisita abeera n'obuyinza bungi kubanga obuyinza yakyuzinga kanso kati kanso bweba tenaba kubeerawo yasobola abeera n'obuyinza ku overruling kusalawo kanso byandisazeewo naye twandyagadde kanso eyo eteekebwewo era nabo tubagambye bakimanyi ndowooza ebya budget bibadde bibakwata naye twetaaga kanso eteekebwewo bitugondeze ku mirimu kubanga waliwo n'amalwaliro amalala gatandise okwetegeka nga nago gatandika okulongoosa galina okubeera accredited ekyo kyetaaga kanso so kanso tugyetaaga alongoosa ebyensigo n'ebya transplant nkolera mulago nze president w'abasawo abalongoosa mu Uganda leero association yaffe gyenkulembera tulina omwoleso ogulaga obukugu bw'okulongoosa mu Uganda butuuseewa abasawo mu Uganda ab'emulago ab'ensambya nakasero n'amalwaliro gonna baleese wano emyoleso yaabo balaga bakola ki abalongoosa emitwe neurosurgeons ab'amagumba ab'obuwago n'ensigo ffenna twolesa surgery mu Uganda ekulaakulanye nnyo etuuse ku level y'ensi yonna kyetwagala abantu bamanye abantu abadde baddukira ebweru musobola okukirowoozaamu emirundi ebiri tekikyetaagisa nnyo yadde waliwo bitinitini byetunaba kukola naye ebyetukola bye bingi okusengula ensigo tuzibikola okulongoosa nga tebakusazeewo olubuto ku lwabya tubikola ab'amaaso aba ENT bangi so tubadde tubalaga